employee. A slave is a slave. He's not paid. Naye omusajja ono yagaana obutakkiriza Katonda yamutonda eyamuviirako n'okuwalanibwa. Gwe bawalana Katonda yakuviirako okuwalanibwa. Abaana b'abantu basobola okuviirako okuwalanibwa ne bakuleka. Katonda bw'abanga kye yakuba kye kikuviirireko okuwalanibwa tagenda kukuleka. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okitegedde. Ngambye eki Katonda bw'abanga kye yakuba kye kikuviiriddeko empalana saba busabe akyongeremu bwongezi. Abawalana gye bakoma okweyongera Katonda gy'akoma okuwa obukuumi. Abawalana gye bakoma okweyongera Katonda gy'akoma okuwa obugabirizi. Abawalana gye bakoma okweyongera Katonda gy'akoma okusukulumya. Nagambye nti eno yaleero olina ogiwuliriza n'amagezi erimu ebintu bingi. Tuzimba independence. Yusufu ne bamuappointinga with such an authority. Ne bamuwa empeta ya authority esayininga ng'obuyinza bwonna yabulina. Yusufu tiyakankana munaaka. Tagamba nti naye nga sina experience. Nze kaakati ntandikire kuba prime minister atabaddeeko na RDC. Ogenda n'owulira omuntu nga ze ye yajjanga ne tusaba nga bwe tusaba kati. Ne bamujja ku bwa kashiya ne bamugamba ogenda fuuka branch manager. Najja wano ng'akankana nga ne sikaati zaagala musumba. Nsabira munnange kino kinakuddeko ekizibu. Manyi bagenda batandika branch empya ku Lumu Street. Kati waliwo omanyi wali mbadde kashiya. Nange musumba ngenda fuuka branch manager. God does not accept any appointment before you are empowered. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Katonda takkiriza obeere n'ekifo kyonna ky'oweebwa nga tonatwala mafuta gaakyo. Do not limit God. Never make God small. Never make a God small. Omusajja yava mu kkomera n'alwaninga gavumenti. Prime Minister kuva ddaye government business manager. A man from jail. He became the prime minister. Nobody had him complaining. And actually, yalina ebintu bingi ebyandibadde bimufiirako okwekwasa. Si mu Misiri. Is not an Egyptian. Mwebulania yanditandise kwekwasa. Omanyika ate nze ndi munnamawanga. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Buli w'obeera oli ku ttaka lya ddadi. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okitegedde. Ngambye buli w'obeera oli ku ttaka lya ddadi. Njogera namu abagenda e Buwarabu. Njogera namu abali mu Asia. Njogera namu abali mu Europe. Njogera n'abali mu America. Njogera n'abali e Uganda. Ekyokuva e Karamoja n'ojja e Buganda tekitegeeza nti ogenze mu nsi ndala. Awo w'oli wa ddadi. Mu bigambo byonna Yusufu tomuliranga yeeyita munnamawanga. Yusufu tomuliranga yeeyita ataasoma. Naye ate ggwe togaana balala kuyita. Leka abalala bakuyite foreigner. Leka abalala bakuyita ataasoma. Gwe beera self-contained. Ngambye eki kiŋŋambire neebawo ntegere ng'okitegedde ndekeraawo enjiri. Togaana balala kuyita. Bo baleke bakuyite. Naye gwe beera self-contained. Gwe beera ng'okimanyi nti ensi ya ddadi n'okujjula kwayo. Ebigirimu byonna bibye n'abantu abatulamu bonna babe. Bw'abanga bakukwasiza nti obakulembere ojja kubakulembera ne bwe baneefungula. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga otegere kye ŋŋamba. Mwabo Yusufu be yakulembera mwe mwali n'ennyumba ya Potifaali eyamusuula mu kkomera. But he did not revenge. Teyesasuza. Kubanga fayiro ye efudde. Katonda tafayiro ezo ezirimu ebintu tebitikasa kiro.
Katonda tafayiro za kasasiro nsaba fayiro eyo ebaddemu kasasiro wo efe fayiro ebaddemu kasasiro wo nsaba efe abakumanya bagenda kuddamu okulaba ng'oli mulala. All you needed is a message of independence in the mighty name of Jesus. Bakumanya ng'otamiira, bakumanya ng'obba, bakumanya ng'oyenda, bakumanya ng'osiyaga, bakumanya ng'ofera, bakumanya ng'okola ki ebyo byadda. If anyone is joined to Christ, is a new being. The old has gone, the new has come. Welcome the new you. Welcome the new you. Welcome the new you. Welcome the new you. Come on, everyone. Never reject the new you. Never. Never reject the new you. Because the new you is where the future lies. The new you is where the future lies. The new you is a creative person. The new you is a friend of God. The new you is a thinker. The new you is a maneuverer. The new you is a conqueror. Kubira mukama engalo ez'amaanyi. Kirizanga ekipya. Yusufu yatula mu ntebe y'obwa prime minister ba Egypt nga taga nti nze omusibe. Yawula omusibe ne Katikkiro. Omuntu omwava mu nsi ng'abadde mu foomu eziwera. Oyita mu bintu bingi. Naye awo oyita ly'ekkubo lyo, si ly'ekkubo ly'omulala. Totunuulira mulala n'oga nti kati nze ndiyitira ntyawo. Awo oyita ly'ekkubo lyo. Ekkubo lyo lye lijja okutuusa mu buwanguzi bwo. Tokolimira kkubo lyo, gumiikiriza ekkubo lyo, ogenda kutuuka mu buwanguzi mu linnya lya Yesu. Do not curse your way. Endure in your way, and you will be more than a conqueror. In Jesus' name. Tokolimira kkubo lyo. Oyisewa, oyise mu awusigalo. Oyisewa, oyise mu awusimoyi. Oyisewa, oyise mu kwetika migugu. Oyisewa, mu kwetika kasasiro. Oyisewa, wawo oyise, ekikulu si woyita, ekikulu gy'olaga. Kiŋŋambira akulanye nti ekikulu si woyita, ekikulu gy'olaga. Gy'olaga walungi Mukama yakulembedde mu linnya lya Yesu. Ŋŋambye gy'olaga walungi Mukama yakulembedde mu linnya lya Yesu. Ate w'oyita we bagenda okuwoomya gy'olaga. Nze nnyumirwa. Nze omu ku babuulizi b'enjiri abanyumirwa. Nkola omulimu guno with passion. That's why I serve the purpose. Twolimbuliranga ngamba nti mujje muleete ssente. Mukama wange yaŋŋamba kuyita bakooye era bazitoowereddwa. Mwabo mwe muva ababeera obulungi ne bawaayo nga tewali abakaka ne tutambuza emirimu ne tuteeka enkuŋŋaana mu bisaawe nga teziri distorted. Era nziramu abakunga Uganda yonna kuŋŋaanya ebizibu byo jangu mu kisaawe Namboole nga 5 October Independence Night. Atasobola kujjanga obusobozi tobulina. Tusaasaanyiza radio sikola sente. Tusaasaanyiza TV to disseminate the gospel truth. The word of life. Kyenda kawumuza asate Fort Port ejja kubeera live. Kyenda mutaano kawumuza Sere Mbalala ejja kubeera live. Kyenda musanvu kawumuza 5 Mubende ejja kuba live. Kyenda munana kawumuza 2 Busoga ejja kuba live. 12 katonyeze 6 Mbale ejja kuba live. 17 katonyeze 0 Kampala ejja kuba live. Solo TV channel 151 kwa Azam ejja kuba live. Solo TV channel 052 Kuzuku ejja kuba live. Region yonna. Solo TV channel 531 ku Star Times Dish ejja kuba live Africa yonna. Solo TV
ku channel 288 yonna gye tutuuka wali antena Buswaga yonna Buddu yonna ejja kuba live. Soroti Media app abalina Facebook bonna tugenda baweereza olukuŋŋaana lw'e Namboole live nga twagala ofune eddembe ly'omu linnya lya Yesu. Twagala ofune eddembe ly'omu linnya lya Yesu. Kuŋŋaanya ebizibu by'oba okuŋŋaanya so si baasa. We don't serve the preferences. We serve the purpose. We serve the purpose. And with serving a purpose, God is always with us. God is always with us. Yusuf n'atuula n'abeera Katikkiro atateeka birimi mannyo saasoma kati bwe bantademu n'abimanejinga atya saasoma n'akola atya ndi mugwira n'akola atya ndi mumpi n'akola atya ndi muwanvu n'akola atya ndi muddugavu n'akola atya kati muli mu kuzunga abantu beesiga ebisigo n'ava mu kkala gye yalina luli lwabutekkiririzaamu. Ofuuka mweru ng'ate tuwaliyo biddugaza n'olaba ng'ate mu mweru ng'era namo tofunyeemu. Kkiriza bw'ofaanana n'ekkubo mw'oyise ogenda kuwangula. Ngambye nti kkiriza bw'ofaanana n'ekkubo mw'oyise ogenda kuwangula. Okuva edda nedda Katonda agaba ekisa. Bajjajjaffe kye bava boogera nti ekyagaza omubi omulungi takimanyi. Kati ennaku zino engero tezikyagerwa nnyo. Olwokuba tezikyagerebwa nnyo oli yeetundira yekka mundabiramu n'aga nti ndi mubi n'agenda yeekuuta. N'asooka avaamu nga wabitanga. Awamu weeru awalala waddugavu. Awalala wengedde awalala wamyuse. Abo balinga banaatera okupulika. Wegamba nga bambi ate kati ate abantu bakutya buti. Oli alowooza munaga naye bwe neŋŋanga oyo. Ebyo ebizigo sente alabika abigula nnyingi. N'anoonya omuddugavu. Omuddugavu ne bw'aba ddofe. N'amukuula. Simanyi oba nnyina bwenjogera naye. Yusufu n'atula mu ntebe n'alamula. Njogera ng'omusajja wa Katonda. Byonna ebibadde bikuleetera okwenyooma biteeke wansi. Ogenda kulamula, ogenda kuwangula, ogenda kuzimba, ogenda kulaakulana, ogenda kugaba emirimu. Ebibadde bikubonyaabonya bife. Message egenda bweti olw'okutandwa wiiki eno night prayer ye night prayer esembayo tulyoke tugende mu Independence Night. Katonda yatugamba night prayer za September zonna every Friday. Tewandisubirwa night prayer no ku Friday bw'oba ng'osobola. Naye era tujja giteeka live ku mikutu gyonna. Naye message yayo egenda kubanga ekusumulula. Njagala osumulukuke kubanga mpulira essanyu tetwalina abo mu vision mu Independence Night yeri eyaggwa. Bazimbye, bazadde, bakoze embaga, baguze amataka, bakoze amaduuka. So njagala Independence Night eno ebeere yiyo. Aliwo agamba egenda kubeera yange. Aliwo agamba egenda kubeera yange. Mu njiri yonna gye twogedde bino bye njagala okwate. Ekisooka Katonda kyakulinamu obwesige. Singa takulinamu bwesige singa wasadde ogw'enkomerero. Ekyokubiri tolina kye weetaaga ekiri ebweruwo. Byonna ebinaakuwa obuwanguzi bituddemu ggwe. Lekerawo okwekwasa ng'oyogeza ebirimi. Singa nyina kino, singa nyina nange bamanyi mu gavumenti, singa nange. Katonda bw'aba akumanyi oyagala nnyo omulala aba akumanya. Omuntu abeera akumanya olwaleero enkya n'omulaba nga bamusimbye mu kaguli bamuwozesa. Lwaki mwe temuyiga? Nze emikwano gya Nemokola egy'abantu omukwano gwange gunyweza na Katonda. Olwaleero ogenda olanga akulira ekitongole kyonna gw'obadde weewagaawaga naye nga naye yeetaaga buyambi. Omo wanika emikono tusabe Katonda. Wanika emikono gy'okkiriza Katonda mugende Mukama
saasira mbadde n'enyooma nga simanyi nti pulaani yo nze okuyitawo empise ndyoke enfuuka ensonga. Sooka ossa emikono gyo wansi. Nabadde nkyabagamba Mwoyo Omutukuvu akyenzijjukiza kuba kirabika kya nsonga. Nyumirwa nnyo okubuulira enjiri kubanga teri bulamu bwe siiseemu. Nayingira ekibuga ne mbeera house boy. Ate ndi wa mukisa abaali bakama bange mu house boy bakyali balamu. Nengenda mu Owino nensiba obubiringi. Ne bwe mpitirayo abamanyi gye bali. Nengenda mu Butembeeyi n'entembeeyi ekibuga kyonna abamanyi gye bali. Nengenda mu Butale bwe ntunulira omukulu omw'empise bwe ndaba wendi tekindeetera kwepanka, kindeetera kugulumiza Katonda. Ngambye bwe ntunulira omukulu w'empise bwe ndaba wendi tekindeetera kwepanka, kindeetera kugulumiza Katonda. Era wendi wampa message ey'amaanyi nti ne bw'oba oli mu mbeera ng'efaanana etya si y'enkomerero, kubanga mpise mu mbeera nnyingi abooluganda. Mpise mu mbeera nnyingi abooluganda. Era obujulizi olumu ndowooza nja bakulira saavisi nga ya bujulizi. Nyina obujulizi ebya ddala. Sigamba nti nyina obujulizi nti nyina miliyoni ya sente. Nyina obujulizi obw'obulamu. Nyina obujulizi. Nze nagendanga ku ttale nali mulunzi. Ensolo ezisinga obungi naziraba. Emisota eminene nagiraba. Twalinga mu ttale n'emisota egya buli ngeri. Ne tutuuka ekiseera nga twasiriwala nga mutta omusota ne mugukiika mu kkubo. Omutwe ne muguyingiza mu subisaidi eri ne muguleka nga akawuwo kayingidde eno kati omugugu gw'omusota nga gulinga ogusala ekkubo. Mwagenze kulunda naye nga ekibateeseza omusota mu kkubo mulaba ow'eggaali bwagwa ekigo. Obulamu obukale nabwo nabuyitamu. You can imagine. Era omuntu yavanga eri ng'avuga akagaali akawunzikanamu. Genalita wali omoloka wali obugaali Masaka mundeeyo agenda okavunula ati ng'omugugu gw'omusota n'akasiba ne keenyola emirundi ebiri ne kamukuba ennuma y'ekigofe ne tuseka n'okwata n'ekulubuto n'oseka musota gwagwiriddeko mwaguse. Abantu abamu beetaaga kusabira ennaku eyigiriza ettima. Eggwanga lyaffe tugenda kulisabira mu linnya lya Yesu fe abategedde amazima. Ennaku eyigiriza ettima you can imagine nawe mbuulira mu ekyo twafunangamu ki. Naye ssebo ng'abantu bagwa amayembe g'eggaali ne gabafumita oluusi mu bisambi, oluusi ekigere ky'eggaali nga tekuliko kigere kuliko kana akasumaali ekigere kyavaako ne kamufumita ne kamuyingira mu ntumbwe. Eggaali emugwiridde buyo ne ng'omusota ffe twagutaddewo. Ekirumya abalala ye entertainment yo. Abatemu beetaaga kusabira abooluganda. Eri abantu nga mutemu kubanga okuva obuto tafunanga Kristo gwe tulina. Kati nga baba mugamba nti genda otemule gundi anyumirwa kyava atuukawo n'ayongeramu n'amasasi amalala. Ne musanga omuntu omu yandifudde essasi limu nga yafuna amasasi 36. Mwambye eki. Ne musanga yandifudde essasi eri nga yafudde amasasi 36 ate nga amalala temugalabye bulabi. Eyamusse ennaku emubonyaabonyeza okuva edda talina ssanyu ddala. Era mwe gye mukambira bannange afudde tazikawo naye nga neyamusse talina babe. Alinda bulinzi lunaku lwe ne bwe mwogera mutya tawulira. Tubeegayiridde abatemu aba buli ngeri mutuninga enjiri. Ebibe byansanganga ku ttale ne kijja n'okinule ebibe binyooma abantu aba abakazi
n'abaana. Naye kati nze ekisa nali kiina kuva dda mbeera n'omuggo gwange era omuggo ngwekakasa. Eriyo ebintu bye neekakasa nga sibanyumizangako ate sibikozesa kubanga byali bya nsolo, byali bya mu ttale. Kwata omuggo gwo ekibe nakyo kikulaba nti onajja kunkuba omuggo kiraba nakyo ne kikulaba ne kigenda mpola mpola kasobo tikipapa. Engo nazisanganga nga nva kugula bintu ku dduuka. Okomezaawo ente kiro gye mubeera ku lusozi, edduuka liryeyo mu kasitenseni, n'ogenda okugula ebibiriiti. Bw'ataasiibyewo ate gw'ogenda okugula ebibiriiti. Abaana b'ewaka baasiibyewo, Katonda yalina byanjigiriza. Bakojja baasiibyewo tebagenze kugula bibiriiti. N'okomyawo ensolo ne bagamba genda olina ebibiriiti ate nga nabyo obwongo tebukola bulungi. Ogenda obiyimba buyimbi bakufumya ebibiriiti waliwo nawe mu mutwe bagala ne kafinoolo nga n'ogenda ng'oyimba ebibiriiti kafinoolo, ebibiriiti kafinoolo, ebibiriiti kafinoolo. Bw'ofuna ekikanga ogenda okuddamu okubaka memole nga ekimu kibuuse. Tojjukira oba actually saabiyitanga bibiriiti nabiyitanga biribiiti. Ekibiriiti ekiribiiti kafinoolo, ekiribiiti kafinoolo. N'ogenda ewa Musebwanika n'ogula kafinoolo n'ogula n'ebibiriiti. Bw'oba okomawo w'oviira ku main road oyambuke okutuuka eka gye twabeeranga, awo oyambuka n'engo teyina mutawaana. Twali twakapa, oli mwana muto oyambuka n'engo otegera otya nti ngo wali onyezeeko ku ngalo zo bwoti ne bulira nga zibwatuka. Bw'owulira engalo zo nga zibwatuka engo bweto bwetambula n'otambula todduka. Omanyi bw'odduka oba oguddewo olutalo wa neekukodde bukoleza esikooti erinda kulaba kyozzaako. Emwambuka mwenna abaana abakulu gye bali eka bakojja. Kyova olaba nze bwe mba mpeereza Katonda baba yampa omukisa obanga nakolanga essaawa 24 nga siina na kyenfunamu kirala wabula training. Kati tompuliranga nga mbuulira eyasiibanga ayamira ente buli lunaku nsobola okwamira enjiri buli lunaku. Nsobola era toneewangangamu naawe n'obitandika eyo okujjako nga gyempise gy'oyise. Ffe twasibangamu ebyo lugayo gondo. Kati okuŋŋamba nti buwulira enjiri sikirinaamu buzibu, eddoboozi lyakolebwako dda. N'otuuka ewaka n'oyingira ennyumba ne bagamba kulikayo ka muntu. N'owulira nga akagambo ka muntu kakoledde. Muzeeyi n'awulira ng'engo esaliikiriza. Ennyumba za budongo ate teziriko nanzigi. Nze ndiwamu okumanya nti mu luggi emanju mu luggi bateekamu oluggi. Luggi luba lutunudde mu kiraalo osaamu lwaki awo ogalamira bwoti n'akasaale. Nali simanyi nti emanju actually saalina exposure. Nali simanyi nti amayumba g'abantu bagula enzigi 2 olusooka emiryango n'olw'emanju. Olw'emanju nali manyi nti lubaamu. Kati nga sawundi ye ngo bw'eba egenda mu nnyumba omuntu omukulu awuliraga ozize n'engo leero konze nagisanze eri wansi ng'ewaba kubanja. Twayambukiranga waba kubanja okwambukaawo. Kati okwambukaawo wonna paka wakati wali nnyumba ndala kakuba okatono kati mukayitamu nango. Negenda nanga makale kati ofuse kasajja. Nga simanyi kitange gyabeera ne mmange, nga simanyi baganda bange ne banyinaze gye babeera, era nga bondabiraawo nga ne bakojja basanyufu manyi ensi yankwata. Kati nze bwe mba nangira independence gy'oli njagala otegere kye njogerako. I am not a man from the moon. No, obulamu bw'empisemu ezo bato buyitangamu. Kimu kye nayiga simanyi kujerega bantu kubanga buli muntu ali mu maaso go alina gy'agenda. Era twaleeta standard empya mu balokole bonna. Ffe bookolera n'osasulwa in time. Kubanga saagala mutukuba mu mikono gyange
atuukeeyo nanga agambe nti mulokole ku salt media elita sasula. Ebyo katubirekera abaazaalibwa nga babbi. Ffe abaazaalibwa nga tuli shaped ne tuyita mu kkubo ne tuli embiwalinga. Twagala kuweesa Mukama kitiibwa. Era sirina bigoye bye njagala kwambala nzija mu service nga nze nanzitoye n'abavubuka abankulembera osanga abayina akalediyo kamu ng'ayina emmoloka mukaaga ezimuwerekera. Eyankuumanga nga ntambula n'engo yafa. Eyankuumanga nga ndi ku ttale n'ebibe yafa. Omanyi nti Ssaabojje bw'akumusota n'olunaku n'olumu mu ttale? Omanyi nti saagwa ku kitange ng'alina omudidi gwa ssente oba mmange nti banteekamu amaanyi ne baga nti mwana waffe katigenda amaaso bazadde tulabise bwe mbalabidde nga nze nyina okubawa. Toteekanga ekirimi mannyo n'obaako kye weekwasa. Singa mmange abaddewo ndikibulira ani ffe nga taata ne maama ataliwo. No. Ebintu byaffe tubitegeeze Katonda. Katonda akuliramu obwesige nti ogenda kuwangula. Ennaku gy'oyisemu ly'ekkubo lyokka mw'obadde olina okuyita otwole independence yo oweese Mukama ekitiibwa. Ensi ekuwulirize nga temala gwe yayogeranga nga tebaagala kuwulira. Eyali takola ky'oyisa ogenda kubeera linda. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Kati yimusa emikono gye waggulu saba Katonda mugambe Mukama njagala omukisa. Yimusa emikono saba Mukama omukisa. Mugambe ompangaziza mu muyaga ne mu mayengo nga mangi. Wano wentuuse si wengenda okufiira. Wano wentuuse wengenda okuwangulira. Saba oyo akikola. Saba. Mugambe Mukama nze mmaze nange okukkiriza nga Yusufu bwe yakkiriza n'afuuka ensonga n'ateekwasa kintu kyonna. Taata tuula mu nda yange nsomesa nyambaza amaanyi nsindika mu mirimu gyo. Yogera ne Katonda atusobozesa. Yogera ne Katonda atusobozesa. Osobola ate osobola byonna awali Katonda. Nange saasoma bya rediyo saasoma bya TV naye ekitiibwa kya Mukama. Saba season giclaiming mu linnya lya Yesu. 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 Claiming a season mu linnya lya Yesu. Claiming amaanyi agakujja mu mbeera embi mu linnya lya Yesu. Claiming obuwanguzi mu linnya lya Yesu. Katonda yeegulira ekitiibwa. Kitange baba n'obaleeta mu maaso go. Basumulule tebagenda kwewaana. Si lwa bika, si lwa mawanga, si lwa buyigirize. Naye olw'obwakabaka bwona amaanyi go. Ffe tukkiriza nti obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo. Claiming a season n'amafuta gaayo. Nsaba emirimu emitonotono gye mukola gye bafiiremu emirimu eminene. Nsaba emirimu emitonotono gye mukola gye bafiiremu amagoba amangi. Nsaba Katonda akukwate ku mukono. Ekkubo mw'oyita alyanguyeeko otuuke waweerwa ekitiibwa. Gwakolera eyeewala. Katonda akusembeze mu linnya lya Yesu. Kitange abeera omulamu. Mpaayo nayiti puleya y'olwokutaano luno ku Canaanland. Egenda okusookawo ate olwokutaano luli tulyoke tugende mu Independence Night e Namboole. Leeta abasajja n'abakazi Mukama bajjemu entiisa y'omubiri. Leeta abasajja n'abakazi Mukama banaazeemu byonna ebya Setaani. Leeta abasajja n'abakazi obakutuleka ebisibye. Leeta abasajja n'abakazi olongoose ebirowoozo byabwe. Leeta abasajja n'abakazi olongoose amagenda gaabwe. Sika amaanyi ga Mukama gakujja ku leva emu ogenda ku leva endala. Gasike.
gasike alwane n'abo abalwana n'omulimu gwakukolamu awakane n'abo abawakana n'omulimu gwakukolamu Katonda akuviireyo mu ngeri ebyewuunyo mu linnya lya Yesu. Wednesday agenda kubeera yakwanointinga ku Kanani, Thursday yakwanointinga, lunch hour ya Friday yakwanointinga, night prayer gye tusemyayo Friday eno yonna yakwanointinga tuyoke tweteeketeeke ate okuyingira mu Independence Night mu kisaawe Nambole nga 5 October. Katonda nga bali omulamu. Ne Sunday ng'ennaku z'omwezi 3 tugenda kwanointinga. Buli ekikugaana okubeera ne independence yo tugenda kikutula n'amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo Munazaalesi. Yimusa ebintu byo, money pass yo, wallet yo, passport yo, budget yo, proposal, ensawo yo, amasimu go. Katonda asobola okukozesa akantu akatono. Yakozesa kuvuna buvunuzi birooto. N'aggalawo fayiro z'emisango gya Yusufu n'amufuula prime minister wa Egypt. Yimusa emikono egyo, yimusa ebintu byo, bw'oba toyina by'oyimusa, yimusa emikono. Naye waakiri oyina wallet, waakiri oyina ATM. Kkiriza Katonda bangi abalina obujulizi okuyita mu kuyimusa ebintu. Yesu yasooka okuyimusa ebintu. Bwe yakwata obwennyanja n'obugaati n'abisitula mu ddungu ne yeebaza, Katonda n'alyoka azimbulukusa biri abasajja 5,000 nga tobaze bakazi n'abaana ne balya ne bakuta ne balemerwawo. Nsaba Katonda ajje enjala mu nsawo yo, nsaba Katonda ajje enjala ku akawunti yo, nsaba Katonda ajje enjala mu bizinesi yo, nsaba Katonda ajje enjala mu nnyumba yo, nsaba Katonda ajje enjala mu bulamu bwo. Ebyo by'oyimusizza Katonda abiteekeko omukono gwe, amafuta gakke ku masimu gammwe, mufune amasimu ag'amawulire amalungi, emails ennungi mu linnya lya Yesu, social media eyo ereete bujulizi mu linnya lya Yesu. Wabeerewo obujulizi obuteegandika Katonda nga bwali omulamu. Abaakunyooma n'abaakunyerega, abalowooza nti ensi yo bagikomezaawo, balabe Katonda era bakkirize nti waliwo Katonda mu linnya lya Yesu. Nsabira ebintu byammwe abali ku Salt FM zonna, abali ku Salt Television, abali ku Canaan, nangira omukono gwa Katonda ku buli kye muwaddeyo gy'ali, obujulizi bubeere bungi okusinga bwe twali tuwulidde. Kuba n'enjiri ya leero ebadde ya njawulo. Kitange nkwebaza, waŋŋamba nti bugingo tolekanga y'osaala nga tosabire bantu favor. Kyeva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet. Katonda akuwe favor ekulondoola obulondoozi, owangule n'okukirawo ku lwoyo Kristo atuwa amaanyi. Ababi bakubeerera abalungi, abantu beewuunye gw'obayitako otya, abakalu bakugondere, abakodo basumule ebiwato byabwe bakugabire without terms and conditions. Nkuyitibwa musabwe bukojja ne busenga, oguva eruyi n'eruyi, omukisa okuva mu lusondenya, omukisa okuva waggulu eri Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Katonda akugulewo enzigi mu linnya lya Yesu. Nangira obeera ensonga, nangira Katonda akufuula akalango. Kitange waŋŋamba nti mukingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Naawe olaba enkyukakyuka sinziku abakulabako. Katonda akufuula billboardi y'ewammwe nga buli abuusabuusa amaanyi ga Katonda bamuleetawo n'alabako, nakkiriza nti Katonda mulamu. Kitwale ekyo. Continue praying for Independence Night, 5th October, and be ready to come. Also, do not miss the Friday that concludes all Fridays of September. You are welcome. God bless you.